Obulwadde obumanyikiddwa nga coronavirus obw'ekika kya COVID-19 busaasaana mangu ddala era nga buleetwa akawuka akaakazuulwa nga kava mu nsolo, ate nga guno gwe mulundi ogusookedde ddala okukasiiga abantu. Coronavirus asobola okusaasaanira mu bantu ng'ayita mu kwogera, okukolola wamu n'okwasimula. Amalusu n'eminyira ebiva mu mulwadde wa coronavirus bisobola okuyingira mu kamwa oba mu nnyindo y'omuntu yenna amusemberedde. Amalusu gano n'eminyira bizitowa mu mpewo era nga bisamukako katono nnyo okukakana nga bigudde ku kintu kyonna ekiri awo mu kifo. Y'ensonga lwaki okwesemberera ennyo lyekuba erikyasinze okuleetera abantu okukwatibwa obulwadde buno. Akawuka kano akaleeta obulwadde bwa korona kasobola okuwangaalira wabweru we kagudde okumala ekiseera ekiwanvu ddala. N'olwekyo, fuba nnyo okuyonja ekifo w'oli buli kaseera ng'okozesa sabbuuni. Tukozesa nnyo engalo zaffe mu kukwata ku bintu oba mu bifo ebiyinza okubaako akawuka kano. Kale n'olw'ensonga eyo twewala okwekwata mu maaso, mu kamwa ne mu nnyindo tusobole okwetangira okufuna akawuka kano nga kayita mu ngalo zaffe. Bw'oba okolola oba ng'oyasimula, fuba okulaba nti weebikakko mu maaso ate ng'okololera oba ng'oyasimulira wansi w'omukono gwo mu nkokola. Oba kozesa akatambaala ak'okwesanguza omulundi gumu gwokka, omale okasuulirewo mu kifo ky'akasasiro ekitegekeddwa. Kikakasiddwa nti okunaaba engalo enfunda eziwera okumala obutikitiki obutakka wansi wa 20 buli mulundi ng'okozesa sabbuuni n'amazzi y'enkola esinga mu kaweefube w'okuziyiza okusaasaana kw'obulwadde bwa coronavirus. Anti akawuka kano akali mu ngalo kajja kufa. N'ekirala, twewalire ddala okukwata mu ngalo z'abalala. Twekuume nga tuli balamu, tulwanyise obulwadde bwa coronavirus.